Omukolo guno abayizi ku lukiiko olufuzi olwankobazambo gw'okusomero lino nga lubadde lukulemberwa Nandawula Violet basoose kuwa alipoota ku kisanja kyabwe eky'omwaka omulamba nga bwe kitambudde. Tetwasobola okutegeera nti mu kusomero wano ekibiina kyaffe kyali tekiwandisibwa mu Bwakabaka. Ne tuddayo ne tutuuka paka ebulange ne batuwandiika mu bitabo era mu Bwakabaka batumanyi ekibiina kyekinnaka. Omukungu Muyunga Steven ngono yabadde omugenyi omukulu asinzidde wano neyebaza Ssaabasajja Kabaka olw'okusiima n'ateekawo essomero lino eririmu enteekateeka nga zino ezongera okubangula abakulembeze ab'enkya. Mu ngeri y'emu era ono yeebazizza nnyo obukulembeze obuwaddeyo obuyinza olw'okuba ekyokulabirako ekirungi eri bannaabwe nga babatemera empenda zibateekeddwa okugoberera okulaba nga batuusa ekibiina kino ku ntikko. Omuwaweereza omuntu n'amuula. Oteekwa okuwa ekitiibwa ebbanga n'obuweereza bwo. Omwaniza kifuna ekyokuyiga ekirala nti omukulembeze omwo ateekateeka okukulembeza n'amubira mu ki? Ono akalaatidde abakulembeze abajja wamu n'abayizi bonna okwagala ennyo Ssaabasajja Kabaka Ronald Mwenamutebe II kubaya empagi enkulu mu Bwakabaka era n'abakuutira okusembeza abayizi bonna awatali kusosola mu mawanga kubanga Kabaka wa bonna abawangaalira mu Buganda. Ssentebe omujja Nassanga Barbara Olivia annyonnyodde ebimu ku byagenda okussaako ennyessira mu bukulembeze bwabwe. Nduubirirwa okuteekawo ekyoto okwongera okusomesa bannankobazambogo wamu n'abayizi baluli High School Global Campus olulimi lwaffe Oluganda ennono. Tubadde ne bannaffe wano abasaami abagisu nga bakiikirira ebintu eby'enjawulo mu ssomero lyaffe okulaga nti ffe tuli bumu, Buganda twaniriza. Bannankobazambogo nga tubavuddeko babatuuze 10 mu